mutongole president president omugenyi omugenyi wamwe atera muna Uganda muna mwe ate muna Afrika muna mwe abatuseko okulamusa kwe n'ebigambo byabwe. Okusookera ddala wadde embeera enyigiriza naye muzikirize ngambe ndi esanyuso balaba embeera gye muyitamu gye mubadde muyitamu ebbanga lyonna fenna ebadde ngaetuukako nasindika honorable muwada ye MP wa Kyaddondo yanzirira mu bigere Kyaddondo ate minisita waffe ow'ensonga ez'ebweru w'eggwanga yabatuukako era obubaka abadde nga abutuusaako tuli nammwe n'ensifeka Uganda yonna ne Africa yonna eri nammwe tunyolwa olw'embeera gye muyitamu si wanowoka naye bannayuganda bonna abanyigirizibwa naddamwe bamaama b'eggwanga naye olunaku lwaleero size jasibalabako mumanyi bulungi abadde bagoberera nti tubadde tukola kaweefube yenna owokulaba nga tubasenyawo waka tubifena tubadde tukola buli kyetusobola obakomyawo waka tetunalekeraawo kyanaku nti olunaku lwaleero mbadde mpulaninga kujanga ngaziwanga mbagamba mpakinga ebintu twategeka konsati wano twagitegeka mu kisaawe era twabadde tusuubira okubeera ebo mwenna okubajjawo n'abali si wano wokawoka n'abali enzigye bali naye n'abali mawanga amalala tubadde tulina program ekuŋŋaanya sente eziza abantu ewaka at least 40 mwabali wano abali mumawanga amalala Saudi Arabia newalala kyanaku nnyo ti embasi ya Uganda ate yawomya omutwe mu kulemesa konsati gye twakoze jasi kubanga obuyambi ababuleese be baffe ne batayagala kyanaku nnyo nzize nga mbagamba era njaga kiramu bagamba nti nga bannayuganda tuli kulwaffe bannange naye okubeera nti tuli kulwaffe tekimala mumaanyi kuba bwe tuba kulwaffe tubeera n'amaanyi kuba tuli bangi tetunaba kulekeraawo kulwana kuba kumyawe waka njagala obategeeza nti lazima nga katonda embezi waffe mwenna mujjakomawo ewaka nga muli balaa abantu bangi nnyo n'abatebagenda kubeera ku sho abangi babadde bazze nga omu ayagala gulirayo mwana omu tiketi omulala ayagala gulirayo bataano tiketi omulala jasa yaleese ediramu z'ekikumi kubanga bategeezezza nti bajeti okubaza ewaka eri wakati w'emitwalo 8 n'akakadde kitegeeza nti abantu 8 buli bantu 8 babadde bazza omu ku mmwe ewaka abantu 8 baza omu ewaka abantu 8 baza abaana 10 ewaka abantu 8 baza abantu 10 ewaka abantu 8 baza abantu 10 ewaka ejjo twabadde tusuubira ekitono nnyo abantu 11 kyanaku nti gavumenti ya Uganda yennyini yabiremeseza mumanyi bulungi bannange nti tulina ennyonyi ntebe enyonyi esobola okutwala omuntu omwe bulaya bamujjanjabe kubisikane enyonyi esobola okutwala muwala wa Museveni ebweru azaalibwe saagala bakyayisa ggwanga lyammwe eggwanga lyammwe musigale nga mulyagala newakubadde abakulembeze bakulu nina ensanyu bategeeza nti konsati eyo tugenda gikola naye tugenda gikola online era bannayuganda abanyigiriziddwa abalala bali mutusaba mutuwe kontakt y'abantu betusobola okusindikira akasente akatono tusonde tujeyo bannaffe so bannange kyembagaza one musigale nga mulina essuubi two musigale nga muli balamu embeera esobola n'okusuula eddalu so buli omu beera support system ya munno bwe mulaba omu kumunnammwe ng'anafuye mwegate mwena mumuwe amaanyi mwegate mwena mumuwe essuubi mwena nze wano bansibidde ku kisaawe okumala essaawa 12 essaawa 8 bazimaze
bambuza bibuzo esawa nya nange kenyini basibide mu detention center yomuchi yoku airport nasanze si bana Uganda bakatuli bangi abafirika ko musango gwape lwe runo lususu lwetu ina obusoso ze muzimbulaba namulabe ekyanaku nti ate abasinga otususa nebatuuka Uganda pabali waka so ekinese wano kuba wasuubi temugwamu maanyi banange mwekyetu batu bagaza obusigala ngaoli mugumu obusigala ngaoli n'essuubi oba ozanya epaati y'amaanyi kyetu bagaza temugwamu maanyi busigale nga muli focus naye n'ekirala abalina essimu nga musobola okwakisesinga social media buli kimu mukiripootinge ensi yandibadde temanyi nti gyemuli ate mwe bannayuganda muleeteje ne bannaffe abakongo abagabooni ab'e Kameruni bonna okumanyika newankubadde twagala kuyamba okusooka mwe bannayuganda naye fayiti yaffe y'abafirika bonna bonna njaga obategeeza nti waliwo n'abaatali bannayuganda naye nga batusikirize nga bafirika bannaffe baagala okuyamba so musigale nga mulina essuubi bannange tetwebase tubalimu temulekerawo kupostinga bigenda maaso temulekerawo kukozesa social media yammwe na buli mwana yenna gyali mubaconnectinge nabo mumekinge sure tumanya nti onaali wano onaali wano onaali wano onaali wano nensunze okubalabako nga muli waka kuba so n'obugambo obubanange njagala mbasibula ate ngendeko ne mu detention center ena batugeza tetulekeddawo tetukoye nedda tukyali kukawefube waffe era mukyakomawe waka inshalla mwe balinnyo okunkulirizaulizikanye singengeka bannange abaye ulizikanye sizenzeka nze ne bakulembeze bannange ngotekomuwada ono mp wekyadondo nze ne honorable Kayemba Sulu ono mp wekemansimbi muliwo abave Masaka wano emeya wemakindye meya ali mulya nyama nange nga yatwala ebya arts and entertainment mu NUP Nubian League ne muganda wange akulira security